Charles Itogot omutuuze ku kyalo Busubu mu Gombola Isikude e Busia nnyina yafiira mulago ku ssekukulu kwennyini eyaliwo ku bbalaza yamala ennaku endala 5 okumuziika. Ekifo omuterekebwa n'okulongoosebwa emibiri gy'abagenzi ekiyitibwa St. Francis Funeral Home e Kenya gye baatwala omubiri gwa nnyabwe. Maka gabaawo musobola kusabirawo n'omubiri ne bagulongoosa ne bagulinda ennaku zonna ze muba musazeewo. Wano twasalawo wiiki emu. We tutuukiddeyo ng'eriyo ne Bannayuganda abalala abaddukidde emibiri gy'abantu baabwe. Kati ambulance buli wetuleeta omubiri okuva e Uganda okuleeta Kenya tutera kuleeta mu bifo nga wano Busia County Referral Hospital ne tutwala ku Tanaka nga nalyo liri Kenya ne tutwala ku St. Francis liri Kenya nalyo lisangibwa ku Korinda. Roselyn Barasa nga yakulira St. Francis Funeral Home e Kenya atuwulidde omuwendo gw'emibiri gy'abafu egiva mu Uganda buli mwezi. We have seen an increase and a surge in the numbers from Uganda. Considerably, we're doing almost 50 bodies per month from Uganda. Tubuuzizza abamu ku batutte emibiri gy'abantu baabwe Kenya okulongoosebwa n'okugitereka lwaki tebakikolera wano e Uganda. Ekyatuleese n'omulambo guno e Uganda tetulina facilities. Actually, eyowalinga just there tewaliyo facility yonna gy'oyinza oteekayo omuntu kyova twasalawo tujje wano. Bagamba n'ensimbi z'okutereka emibiri e Kenya zisoboka okkira e Uganda. Olunaku tutwala ng'emitwalo ebiri. Emitwalo ebiri egya Uganda. Emitwalo ebiri egya Uganda. Olwekyo wamala wiiki emu ati zi mitwalo 15 14. Bw'oba oyagadde abatereka omubiri gw'omuntu okwongera empeereza esukka ku kutereka obuteresi bagamba era ensimbi si ze ziri awo ezitiisa. Emiwendo gisinziira ku nsawo yo. Kati emitwalo 6 bwe bagikusaba bateekerako sanduuke ne bateekako n'okwambaza n'okulongoosa omubiri n'okugujja mu ggwanika okuguleeta awaka gy'oba obadde. Ekiyinza okwongeza ebisale kyakutambuza mubiri okugutwala e Kenya. Kosa zibaako nnyingi zibeerako waggulu kubanga olina okukliyaringa Uganda omala okukliyaringa ne Kenya ate nga osasudde amafuta okujja okutuuka ena. Batubuulidde ku nkola eri e Kenya yawukana n'eya Uganda eyaleetawo obwetaavu bw'okuzimba ebifo ebirongoosa n'okutereka emibiri gy'abagenzi ne bagiziika ku wiikendi. Ndowooza ya kizungu nnyo kubanga abakozi tosobola kugenda wa mukama wo n'omugamba nfiiriddwa. Okuziika si nsonga ya kusaba lunaku. Abasinga bw'ogusaba bakuwa liivu. Babala liivu ne bakuggyako enaku. Okola omulimu gwo n'otuusa olw'eggulo n'ogenda mu ggwanika ne mukuŋŋaanira eyo ne mwogera ku ky'okuziika. N'ekirala bwe bukwakuliza obuteekebwa ku bantu abasula ku nju ez'obupangisa. Tebalina empisa nti muntu bw'aba afudde mu kipangisa nti osobola kukaabiramu. Tebakukkiriza kukaabira mu kipangisa. Olina okutwala omubiri ku ggwanika bw'oba ogututte eyo gye musanga buli omu n'adda eka. Okusinga baziika lwa 6. Ku Friday tutambule omulamo tugutwale gye tutwala wonna tugende eka tuziike olw'omukaaga tukomewo ku Sande kutubeere ku mulimu ku Mande. Twatuuseeko ku ggwanika ly'eddwaliro ly'e Masafu n'ery'e Busia Health Center 4 waneno mu Uganda ng'abafiiriddwa abantu baabwe eggwanika libongera nnaku. Mokyali ntono katono nnyo abantu bajjudde mulimu abafu bangi abantu basuka 14 ate buntu buli obutanda simanyi buli obutanda buna kakati abamu bali kwagulu w'abalala bafube basekuba naabwe akantu katono tekayamba tekasaanidde nakubanga bana mu Masafu bateekemu ne firiji kuba abantu bali bwereere benyini bakuba mpiso eddagala bwe likendeera omufu batandika okuvunda.
okwesanga nga ebbiri zombi ey'Amasafu n'eya Busia Center for nga oyinza okuteekamu emibiri egitasukka mu 10 mu gundi ebbiri ezo zombi. Ate jjukira ffe ng'Ebusia tuli wakati wa highways 2 tufunyayo abalwadde abantu ba accident. Ng'oggyeko obufunda n'ebikozesebwa tebiriiyo, ekikakasiddwa Dr. Mathias Wabwire akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Busia. Bwe njogera ku mutindo gwa mokyari ekiba kitegeeza olina ekizimbe kinene bulungi kimala, olinamu ebikozesebwa nga fridge, olinamu ebikozesebwa ng'eddagala eryo tukozesa okujjanjaba omubiri guleme kuvunda. Enkola y'okutereka abafu ne baziikibwa ku wiikendi ab'e Busia bagamba tugiweemu kaseera buseera kuba eyolekedde okubuna mu Uganda. Nga mu kuziika togenda bwomu kati ate abakuziikirako gy'emikwano gwe emikwano gy'okola nabo. N'olwekyo tusobola kusitusa kampuni yonna oba kitongole kyonna nti tugenze kuziika. Ekiri wano ekibaawo bantu balinnya baasi ne bagenda.